ya bampita kaziba George mbadde mva side za natete je mbadde mva na salamu nenda mengo kati wa taxi wa avude Kosovo chake mpondo kwa chake baite siba kwe kunku baka bina emodo kanechu kila mkubu yenda kilira mu lukonko emodo kene badde valu Kosovo lungu jia neko na Alfat ejikubye netula wa elungu jia na ye tabali muntu munoma kazi cha afunya nyugo kuzibu bwa manyi poziko aja tinoza yalumezizwa ma katono tono ninga ye driver je badde mwa ajibusa na kwanya nduka na agenda badde nenda kusala taxi ne very once ne kubalo fadi ningamba singamba densaze ebadde genda kunsanga eno wansi kubanze badde very once ganenda kusala kubo eno alufadi badde veno na tete ngeda Kampala kati ingate eno taxi va Kosovo kati taxi ne badde ve Kosovo ekutera ini eyo kubiri kirabike ganyo okusiba kati mukugano okusiba mukujoininga wano wabadde bize nyo kati ne kuba alufadi emabega olabye kati weji kubye nechuka netunuleri taxi nesala kati mukusala okutuuka wano kikabenja kokola bwe kafanana bwe katyo bwe budde ebadde yisa ngeisa taxi jinnayo ne kubene ene ebadde veno chengu ne jikuba ne yetola mu banga ne tunuleri omubadde mu abasabaze nga munana ne jikuba nedda wat eno nedda muli eri wansi eyo taxi ona abadde ayisa musiru taina magezi aduse fetujjemu basabaze n'agenda